kakati bannayuganda bali mu nnaku igwe mukulu Ssegawa wovaayo n'ojalimbira n'emyaka gyo n'ojalimbira mu nnaku yaffe of course tulina kubawa statement ye oyinga agamba nti nno si ntuufu yogamba Bobi Wine abantu yabasomba busombi ogende Masaka yabadde ayogera ku Bobi Wine nga Bobi Wine yamutuma ekyokubiri omuntu atalizoninga kutuuka ku ssa agende mu kamera agambe nti nno Kyagulanyi abantu yabasomba ogende Masaka asaana okuddibwamu oyo ayagala masannyalaze nga mumye omuntu atalizoninga okutuuka ku ssa eryo nti omuntu nga talizoninga okutuuka ku ssa eryo oyo mumye amasannyalaze mugambe yebu kati oyo alina kutuula ku pano n'abeeri bwanika mugenzi munne. Okay, abali Kachumba TV mugamba mutya kansubire bitambulira ddala bulungi nnyo. Since ensonga tugenda okwogerako erimu ab'ebitiibwa Uncle John adaggaddewo naye kanziggalewo ayogera ku muyimbi w'eggwanga Kazibe Kapo naye tugenda zoogeramu zonna tumanye n'ensonga ono mukwano gwa Kazibe Kapo basebo ne bannyabo Uncle John kyewakoze musajja wange nedda sigamba mugamba mutyeyo obulamu si bubi mpozi ndi munakuwavu olw'ebintu ebigenda mu maaso n'engeri abantu abakulu gye bongedde mu maaso okwetyoboola just omanye ennaku ennuma be bantu betuwa ebitiibwa level gye balinnyirako mu kwetyoboola abantu b'ebitiibwa beetyobodde nnyo ennaku zino era essaawa zino abantu mu nsi bwe bali bagamba nti gundi oyo wa kitalo gundi ono mutuufu ono waayogera ensonga ebannuŋŋamu kati tetukyabeesigira ddala be bakyasinza okwonoona eggwanga oli baliddawa nga abantu ab'ensi ate be byonoona bizibu kumanya na kutegeera naye nze kyensaba kiri kimu tusooke tusabire eggwanga lino abasaba musabe abalokole musabire eggwanga abakatuliki musabire eggwanga abasamize mu kuma obubaani mulabe nga eggwanga liva mu mikono gy'abantu abakadde kuba kati abantu abakulu baweebuusa okusinga abaana abato kati ekyetaagisa okukyusa mu ggwanga tusooke tugijje mu myaka gy'abantu abali very smart n'abakulu abakuze tujje mu bantu betulowooza mbu tebali serious kuba betwali tulowooza mbu be batali serious ate kati be bali serious be balina n'obulumi ku ggwanga kubanga emabega awo neebaza President Museveni we yali ekololo yakola statement n'agamba ye agenda kwefiira kati Katonda ono lwakuba bagamba olulimi luba lutonzi naye simanyi olulimi lwa President Museveni lwaki Katonda teyaluwa ekyo kye lwali lusabye koolo n'afiiraawo kati yali ogerako bwogezi nga naawe ojja kufa wuliriza President Museveni yagamba nti ye yeekaddiidde emyaka gye oredde giri mugenda mu ggulu okitegedde bulungi lwakuba Betty Namboza yagamba nti wasanga President Museveni mu ggulu ayinza okwekandagga naye President Museveni ekyo kye yayogera kitegeeza nti wabeera nga akkiriza nti emyaka gye girindiridde kufa kitegeeza akkirize nti takyalina kyasaasobola kukola okusinziira ku myaka gye otegedde bulungi alekeko ko abantu abato abavubuka abato bakole ebigenda muki ebigenda mu maaso ffenno be mulaba wano tulabiridde bakadde baffe bulungi ffe tulina bajjajjaffe tubalabirira kati ogamba naye mujja mulabirira nga avuddeko nyina obukakafu 100% nti batabani be ne bazzukulu be ne bawala be tebasobola kulemererwa kumulabirira kale ensonga gye njagala tugende y'ensonga omukulu mukadde waffe gwe tuwenye ekitiibwa naddala mu art John Ssegawa yavuddeyo n'agamba yeemulugunya nti abaana ba Nuupu mweki omukulu ye tasobya yavaayo n'akola statement nti abantu abaagenda e Masaka
babasomba busombi ne bwe yavaayo n'ayogera ng'omuntu era concerned citizen ne bavaayo ne bamuvuma abannuupu nti Bobi Wine abaana be bamuvuma. Bobi Wine tasobya kyekibuuzo. Omanye ebiseera ebisinga bwe tuba tudda mu bantu abakulu we batyo tubaddamu n'obwegendereza. Okusookera ddala mukulu Ssegawa muntu wa buvunaanyizibwa era emyaka gye girabika gigoberera egya mukulu Mpuuga. Enkana emyaka beebo bali mu myaka gyegyo kati ate nabo bonna b'Emmengo wano sikyayagala kwogera ku bantu b'Emmengo. Mbadde nsaba omukulu oyo nga nsinziira ku statement ya Robert Kyagulanyi Ssentamu egamba nti ebintu ebitalina makulu tubimma amakulu. Saagala mwongera masannyalaze talina masannyalaze ate ayina galiwa kasayitandise okutyoboola n'abantu abantu abamusinga okurizoninga. Obukulu si kwe kutegeeza okurizoninga. Obukulu si bwe butegeeza okulengera ensonga. Ate no n'ebirowoozo bya mukulu Ssegawa tetubyetaaga. Abisirikirira abo batunaabimubanja. Waliwo abantu nga tetubeetaaga na birowoozo byabwe. Kati mukulu Ssegawa ebirowoozo bye tetubyetaaga. Gwe woba oyagala okumanya bwe tetubyetaaga musaba mu mutuusa obubaka abisirikire olaba oba tunaabimubanja. Omusajja yagambye n'okwogera eddoboozi okuteeka ku struggle kiba kyamaanyi nnyo kuba musajja wa kitiibwa. Senga tuba tumusabye ate ekyokubiri kyali badde kyamaanyi nnyo ng'ekitiibwa kikyalina amakulu. Naye nayimirira wano luli ne mbagamba mbu ekitiibwa baakityoboola. Abantu abe twali tumanyi nti nno bebe ekitiibwa be bateesa obulungi be baagala eggwanga twabazuula nti basuubuzi balinga mu President Museveni baagala kufa batujjako maanyi kulaga nti nno batulina bangi bafune ssente wa pulezidenti balye baffe. So Bobi Wine asobya. Robert Kyagulanyi Ssentamu ku nsonga ya struggle munaye nno Bobi Wine abamenyeza bwerere omutwe. Fete obuzibu si Bobi Wine. Obuzibu nkyukakyuka era ne waataba Kyagulanyi olaba David Omwoyo atambula mayiro nga 5 emakindi buli lunaku. Ompuliza bulungi era engeri gyatambulamu oyinza okulowooza nti no manager David Omo tasobola kutuula wansi n'afuga naye Mukama n'ageza n'amuwa ku masannyalaze n'asinga Kyagulanyi. Ffenna bannankyukakyuka tuwunzika tuwagira David Omo. Ontegedde bulungi obuzibu si Kyagulanyi ng'omuntu. Obuzibu omuntu atuwa essuubi nti ayinza okutuyamba n'atugirako Museveni ffe gwe tuli emabega. Kakati bannayuganda bali mu nnaku. Igwe mukulu Ssegawa w'ovaayo n'ogyalimbira n'emyaka gyo n'ogyalimbira mu nnaku yaffe. Of course tulina kubawa. Nze kambabuulira omwana oli yayogedde ekigambo bamuyita liripazo. Yagambye kati wano we tuli tunaatera okutuuka ku ffenna tubifiirwe. Twategedde betusuubira nti be bagezi tebalina magezi. Twategedde betusuubira nti be baffe be batutunda. Twategedde nti n'abambala amasuuti abayivu betwali tugamba muno omwana w'omusomesa niye ayinza okubeera memba wa parliament. Tuli mu nnaku ki njereere. Statement ye oyinga agamba nti nno si ntuufu yogamba Bobi Wine abantu yabasomba busombi ogende Masaka. Yabadde ayogera ku Bobi Wine nga Bobi Wine yamutuma. Ekyokubiri omuntu atalizoninga kutuuka kussa agende mu kamera agambe nti nno Kyagulanyi abantu yabasomba ogende Masaka asaana okuddibwamu oyo ayagala masannyalaze nga mummye. Omuntu atalizoninga okutuuka ku sseeryo nti omuntu nga talizoninga okutuuka ku sseeryo oyo mummye amasannyalaze mugambe yebu kati oyo alina kutuula ku pano n'abeeri bwanika mugenzi munne. Omusajja w'amaanyi nnyo nga tuse n'okugamba nno tasobola natuula ku lizoninga ne Kazibwe Kapo kati ogamba otati era yabadde mutuufu. Kati golaba asobola okulizoninga ne Kazibwe Kapo. Omuntu atalizoninga okutuuka ku sseeryo eri okulowooza nti nno Kyagulanyi abantu yabatwala e Masaka kale tukitwala embwa era yabatwala e Mukono era yabatwala e Jjinja. Omuntu ng'alizoninga bw'ati asobola okutuula ne Kazibwe Kapo ku pano. Kazibwe ntegereyo ya kika kya waggulu. Kati era oyo omusajja mutuufu tasobola kulizoninga naye
okitegedde bulungi naye asobola okulizoninga nga Abedi Bwanika anti kati Abedi Bwanika yagamba abantu Kyagulanyi yabasomba nono mukulu munna agambye abantu yabasomba kati amagezi gaabwe n'entegeera yaabwe yeyo yetya oyo mumusindikire nga Abedi Bwanika boogere ku bigenda beyongere okuyiiya engeri gye bakuumira Museveni mu buyinza. Bwe twesigama ku statement ye endala yavayo n'agamba nti nno King Saha is in discipline. Oluvannyuma lwa King Saha ovayo n'agamba nti nno yalina ekivulu saidi ze Bukomansimbi ne bakigaana. King Saha n'avayo n'akola statement n'agamba nti nno nga bwe bakkiriza abalala baba Piero Yu baba NRM nga Babebe Kulu ne bamukkirize akola ebivulu. John Ssegawa bwe bakimugamba yagamba King Saha is in discipline. He is right. Njagala King Saha abeere so indisciplined than even he thinks, because that is the government ya Uganda. Ompuliriza bulungi tulaze obukakkamu tetukoze eki tetufunyeemu kyova olabanga tuyitira mu mateeka tugenda kujjako Museveni era nkimanyi nti abantu bangi bagenda kukaaba nga Museveni avuddeko nga tuyitira mu mateeka g'eggwanga Uganda tugenda kujjako Museveni mateeka gati anti kati ekiddako ndi mu kukunga bantu bannayuganda temuddamu kulinda Kyagulanyi kujjako Museveni ffe tulina obuyinza mu constitution obujjako Museveni amateeka mayitirivu mwe tulina oyitira omujjako era nze mbasaba nabagamba luli nti President Museveni ono bye tumugamba oluusi ayinza okuba tabiwulira ng'abantu abamusemberedde abamujjajjatta bamulimba buki bulimbi ndi mu kunoonya ennaku z'omwezi eziri favorable mumperekere nga bannayuganda nga tekuliiko bannabyabufuzi tetubeetaaga njagala bannayuganda bokka bannansi abatali bannabyabufuzi ffenna tukuŋŋaane mu bannabyabufuzi munyambeko kukunga tukuŋŋaane tutambule empaka Ntebe ewali President Museveni tumugambe wuliriza tetuli mugenda mujjako tuli mugenda mugamba nti bye twali tukusuubiramu kino na kino biganye lwaki era ffe ekituleese nga ba citizens tulowooza nti be twatumanga bakubuulire bakulimba okitegere bulungi era tumubuuze gwe ekizibu kyo okutwesibako kyekyaki President Museveni wabanga ekizibu kyo okutwesibako Ntebe tujja kunoonya akawaayiro mu constitution mwe tuyita tumusitule ye n'entebe ye tugimuwe ffe tuteekewo entebe endala tuleete omukulembeze omulala totyobola ddembe lya mukulembezaawo erirwa President avaako nga bayise mu kalulu bulijjo tukagendamu n'awangula senga akalulu yeba solution tetulina buki buzibu naye nkugambye ffe nga ba citizens twagala kuŋŋaana genda kukyalako mu State House gye tusasula eyo State House ffe bannayuganda ffe tugibeezaawo abaliyo ffe tubaliisa abakozi ffe tubasasula kuba President tulabirira muki mulabire kubanga bambi tafuna na ssente omusaala gwe mutono afuna milioni 3 okitegere bulungi afuna milioni 3 tafuna musaala naye ali mu kutulumirirwa ku lw'okuba tumulabirira kati n'olwekyo ffe abamulabirira nga tetwegasseemu baana akuba mbubo balabika bannabyabufuzi beenoonyeza byabwe ffe nga bannayuganda njagala tukwate olunaku ngenda kululangirira tusituke tugende wa President Museveni Entebbe tumugambe yeffe bannayuganda tetugenda na kusaba appointment kubanga tetugyetaaga gye tulaga ffe tusasulayo ompuliriza bulungi ate tugenze mu ddembe tusooke twogereko n'omwami oyo bayinza n'okuba ebintu ebimu bye tuwulira bamuwaayiriza ayinza okuba nga mulungi nga tamanyi bigenda maaso mu ggwanga kubanga nze njagala ombuulire President Museveni ng'ayagala ensi eno nga tubonaabona nga bwe tuli mu kubonaabona ng'omusolo gulinnya ku mukumu nga bwe guli mu kulinnya nga mu Kampala tutambula nga mbizzi anti buli wamu waliwo akadiba embizzi buli weetambula ebeeyagala okunywa enguudo we ziri okitegedde bulungi gwe oba oyagala okumanya mbu nno enguudo za Uganda tezisoboka njagala otambuza ebigere okuva wano ewa Luuna mpaka ku Kalenda olabe woonaaba ofaanana mu kibuga wakati muzeeyo yalabika tabimanyi era nze kye nazudde yeetaaga tumukyalireko tubimutegeeze kubanga senga abimanyi akozeewo ki ekyokubiri banankyukakyuka mbasaba temuva ku mulamwa n'ensonga z'abantu bonna mu Uganda abali mu kumanyiira
abali mu kutuvuluga okuggwamu amaanyi mmwe bwe bayita obwana bwa Nuupu obwana kitegeeza obwana obugezigezi obwana obujagujagu obwana obumalirivu obwana essuubi ly'abaana ekyo ekigambo tekityoboola temukitya beebala okutegeera nti yeffe obwana obugezigezi yeffe obwana essuubi ly'abaana okitegeera bulungi kubanga kino kye tuli mu kukola kigenda kutaasa n'abaana baabwe abo abali mu kutuvuluga kati nnyo enteekateeka zigenda mu maaso e Masaka omukulu ow'ekitiibwa omusasule nkyakola statement yange njimaleyo ow'ekitiibwa nga agenda kugenda yeebaze oba kulinga kwebaza neeri Mukama enteekateeka zikolebwa bulungi nnyo alabikeko eri abantu ayogerekoko n'abantu b'e Masaka abamulonze kyo so simanyi nti noba onaabeerayo ow'ekitiibwa waabeera ab'ebitiibwa bangi ababeerawo bamwetoolodde simanyi oba onaabeerayo ow'ekitiibwa Mathias Mpuuga nate sikyayagala kumwogerako muwa amasannyalaze abantu balowooza nti wa makulu musajja wa kitiibwa alina amakulu naye nze kyemwebazaako emirimu gyonna gye tutamutuma mu paalamenti agikoze giriwa gye mutamutuma Bannayuganda bwe bamufuula omukulembeze wa Buganda nga ye vice wa Kyagulanyi olwo ffenna twamufunako obuvunaanyizibwa era twafunako ne bye tulina okumubanja kubanga tuli mu Buganda ate tuli Baganda naddala nze bwe bamufuula leader of opposition ffe bannankyukakyuka twamufunako ebibuuzo n'ab'e Masaka abamusindika ne babeera nga si bwe bamuvunaanyizibwako bokka kati ekyokubeera nga Honorable Mpuuga agenda okwebaza Katonda ndowooza kiri 100% correct kituufu Mpuuga asaana yeebaze Katonda abantu bonna bye banoonya bimukoledde Honorable Mathias Mpuuga Katonda yamubbira obuwumbi 14 ebweru w'amateeka n'amufunira obuwumbi n'amufunira miliyoni 5 ne ziyita mu paalamenti ompuliriza bulungi n'agabana obuwumbi 14 ne banne abatonotono essente ezo Bannayuganda gye bali abali wano nga bakozi nnyo basasudde omusolo nga tebazikwata nko nga tebasuubira na kuzifuna omuntu okugenda okwebaza Katonda okumufunira essente weezityo kintu kya bwenkanya teyakomaawo mu paalamenti mwennyini Katonda n'amuwamu n'omukazi baagala owakana nti si mukazi we owakana lwakumanya mugambe waabanga tebeyinako kakwate antwale mu kkooti era bino ebigambo byogerwa bya jjemba ng'omuntu si bya ccana eno oba abagiddukanya basebo ne banyama era ne baagala ebintu ebimu mpulira njagala genda nga musonyiwa talina kyakkola laavu ye musika oluusi okukola ebintu ebikyamu byakola owekitiibwa kyogamba yagenda mu paalamenti nga talina mukyala ne waaba ayina yeeyongerako musajja mu katuliki eddiini eragira omu lwaki owaayiriza eddiini mwena mwerimbika mu madiini muzadde abaana ebweru mubazadde mutya nga muli bakatuliki essa ow'ekitiibwa Mpuuga lyali mulisaanira ddala okwebaza Katonda kubanga ekisooka akasente akayina akafunye nkugambye gagenda mu paalamenti ebiliyoni 14 nagamba ezo yazifuna waba azeegaana ankubire nkugambye miliyoni 5 ezo muzoogerako oyula bulungi n'omukazi yennyini mu paalamenti n'afunayo baagala okitegedde bulungi onaabeerayo Masaka siyinza kugenda mu bintu bya kisirusiru webityo era mponinga n'abakulu b'amadiini abagenda okubeera mu bintu bya Honorable Mpuuga we mugeza ne mugenda nga mugenze kusabira Honorable Mpuuga nga yeebaza Katonda olw'ebirungi byafunye kubanga byabifunye akasente akafunye ate akyakafuna kubanga akyafuna ne fandi ate agenda kufunira ddala kubanga agenda kubeera ekisiikirize kya Museveni mu kampeyini z'oba pulezidenti eziddako nze nabagambye nti Mpuuga kyonna kyali mu kuzimba agenda kwesimbawo kuba pulezidenti naye kigenda omwesimbyawo ababadde bayambako pulezidenti Museveni mu byobufuzi nga Abedi Mwanika n'abalala nga bajja ne beesimbawo kuba pulezidenti okutemaatema obululu baggwamu amaanyi oluvannyuma lwa Mpuuga Robert Kyagulanyi okumuwa amasannyalaze mu Buganda balowoozezza nti nno waanajja ne yeesimbawo kuba pulezidenti agenda kukendeeza amaanyi ga Kyagulanyi mu Buganda era ye mission yemusasuza abakulembeze b'amadiini
we munaalonkinga ekibiina ky'ebyobufuzi kola olunaku nammwe tugenda kubaboola ate tugenda bayisaamu era eggaali naye we munaasabira obusabizi omukulu ne byatuukiddwako mubagambye ze saala okwebaza katonda akusaana kubanga afunye obuwumbi obutafunika mu bbanga ettono so okumwebaza olw'essente ezo akola ki akusaana ekyokubiri wobanga oyogera ku Mathias Mpuuga mu maaso gange toddamu muyite ow'ekitiibwa kyanaanuuka nsaba omuyite honorable kubanga kyali mubaka wa parliament kyava Mmengo takyalina kitiibwa tetwayisaako mukulu oyo mukamwa ng'akyalina ekitiibwa naye olw'obulumi n'ennaku gye tuyina ku ngeri gy'amalamu struggle waliwo abantu abamalirivu ng'asobola n'okumusanga n'amugwa mu bulago bafe bonna olinga agamba nno kabaka asiima akimuggyeko Ssaabasajja Kabaka ebyo bikyali biwanvu kubanga nawulidde bagamba nti Katikkiro ye mugenyi omukulu mu kulonkinga ekibiina ky'ebyobufuzi kya Mpuuga oba mu kusabira Mpuuga era ne Katikkiro tumulinze bageze bugeze agendeyo bave mu kusaba kwe beerimbiseemu balonkinga ekibiina ne Katikkiro tugenda mumuwa alonkinga bulonkizi kibiina atubuulire Obuganda gye bwagendera mu politics mu lonkiza ebibiina era tubulire naffe kye twamukola totandise tiisatiisa abantu njogera mazima eno ensi eri ku bikukujjo wano we tuli ku level ya buli omu abifiirwe okitegere bulungi tuli ku level ya buli omu abikole ki kubanga tubibalekedde tebalina kye babikozeemu nze kamba buli bannayuganda bali bubi oyinza okulowooza mbu abadde Kalamojja be bali obubi abantu bali wano mu Kampala tebakyalya abaana abavubuka abo be mulaba mu Kampala abakuba tteke tebakuba tteke lwa bulungi babagoba ku nguudo ompuliriza bulungi abalala ne bafuna boda ne babatulugunya abatembeyi ne babagoba ne baddayo nga tebakyalina kyakkola essaawa zino bwe banoonya ekyokulya bateega gwayinamu bakuba etteke ate omulembe oguddako mu maaso awo obwavu buno we bweyongera mmwe abalya mu mawooteri bagenda balumba mu mawooteri bakugambe nga twakulabye nga oli ekyemisana ate n'ekyeggulo ozze kulya bakukuba omugere okukulaga mbu badde tebaagala ssente zo bakwate sowaani y'emmere balye baweweere balibuliro mu bantu obwavu Ivan bungi Ivan abaana b'abantu tebakyali ku masomero Ivan woolaba omuntu ng'ajja alindira mu nsonga y'okufuna obwenkanya bino byonna tubyogera lwa kunoonya bwenkanya tetulina buzibu ku Pulezidenti Museveni n'entebe ye kankubuzeyo ekibuuzo bannayuganda ababonaabona emitwalo n'emitwalo bonna bagenda kufuga bagenda beera bapulezidenti Museveni waba agamba mbu nno tulina ekigendererwa ekibi gyali atereeza embeera olabe Pulezidenti Museveni waba agamba mbu nno twagala bwagazi ntebe ye kumuggyako atereeza embeera amalwaliro gabeeremu amadagala ompuliriza bulungi akwate bonna ababbi essente z'omuwi w'omusolo abateeke munda ate tabasiba busibi abakake okusasula ssente zaffe ze babbye kubanga bazigulamu ebintu weeziri basebo ne bannyabo tetugenda sukkaku wano naye maaso kaawo tugenda kubawo n'ensonga ya Honorable Muhammad Nsereko ne musajja waffe ow'ekira municipality namulabye nga agamba mbu ye tasobola kusayininga naawe ensonga enfu ne kano mbadde nsaba ensonga ezo zetugenda badde njagala mukamusindikire nedda ensonga ezo zonna tugenda zikwatako nga tukwatagana ku n'abali abaami ababiri tutandikira ku nsonga y'okusayininga because nabali baaganye okusayininga olw'ensonga ze baawadde so subscribinga ku gundi eddako tutandikira awo mbeere bulungi Kyansaveri Kacumbali Munabutambala.